Minisita Mbezo wa Magana Bright Ramirama agamba nti ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna kiragira omuntu okunywa liita z'amata 2 buli mwaka kyokka wano tunywa nkaaga mu nnya zokka. Ekitongole ky'amawanga amagate ekya UN eky'ebyobulamu kiwabula nti omuntu alina kunywa liita 2 buli mwaka z'amata. Ne Uganda tunywa amata katono nnyo. Ono ayongeddeko nti buli mwaka Uganda efulumya liita z'amata obuwumbi 300 n'obukadde 400 kyokka nga Bannayuganda baganywa kitono. Obuwumbi 300 ne miliyoni 400. Ate Uganda amata tunywa mpola. Ayongeddeko nti bannaffe wano ku muliraano ab'e Kenya batusingako mu kunywa amata nga banywa liita z'amata 129 ate e Tanzania banywa liita z'amata 10 buli mwaka. Bannaffe ab'e Kenya ne Tanzania batusingako. Aba Kenya bali ku 12 ndoza Tanzania bali ku 10 oba 10. Tukyali wansi nnyo. Wano wasinzidde n'akubira Bannayuganda omulanga okujjumbira okunywa amata kubanga gano gaziyiza okulwala endwadde ezitali zimu. N'olwekyo twandusabye abantu bakitegeere nti amata kibeera kintu kikulu ku bulamu bw'omuntu ate okusingayo nnyo abaana abakyakula. Kubanga abaana abatanywedde mata batera nnyo okulwala obulwadde. Obubaga ziizo okukula bulungi. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.